bensimi okubeera ku mukutu guno banaffe abatugoberera naddala abatugoberera nga basinziira ku Baba TV abali mu Busoga region banji bagoberera nnyo program za Biva organic and natural products abali mu Eastern yonna banaffe abejjinja bobo lijjinja ng'otulaba mukimanyi bulungi enteekateeka yaffe ya buli Friday ebeerawo mbeera nammwe buli Friday tubawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi obw'enjawulo ogenza nayogera ku kigambo nti obutonde butujjanjaba ate obutonde embeera mwe tuwangaalira era esobola okutulwaza mutuufu bannimbye enjogera eyo si nkyamu abantu bangi balwala olw'okubulwa okumanya nga bakozeseza bubi obutonde nga bakozeseza bubi nature ne bajja abusinga kyobulaba endwadde nyingi ziva mu kulya bubi ndwadde nyingi ziva mu kweyisa bubi lifestyle nosanga omuntu afunye ebirwadde bingi ebimusumbuwa ninga kyenda ku kikumi yabisikiriza okujja kyobulaba Biva gani tukugamba emmere ddagala emmere ddagala omusajja agamba kyakula ni dawa nje ekyokulya lye ddagala omuzungu agamba food is medicine kakati emmere ebeera etya eddagala nga olidde eyo egwanidde omubiri gwo abantu abamu balya kukkuta olina ekigambo kyoyogedde wano ne mukwano gwaffe n'ogamba nti abamu bavuubiika buvuubiisi nga takyali avuubiika buvuubiisi ayoola buyozi ayoola buyozi oli buli kimusala mu maaso akola ki waliwo be mmanyi nga bw'atandika okulya otulodde tumusala kukulya kituufu ne baba tanneebaka abantu abamu bawemukira ne ku self service n'ateekako kino n'ateekako kiri n'osanga nga puleeti ejjudde azeeyo akutta endala n'atandika n'okuteeka ku tre n'akubira n'abeeka kati ekyo kyekireetera abantu okulwala bali oluusi ebintu ebitagwanira mubiri ate bo nga byebettanira abantu abamu ne balya mu budde obukyamu era olwabwe bulwadde bwe tugenda okwogerako ku lwakadde abantu baba batezi abaagala butereevu tugende kugunaesi okompe ku ndagiriro Biva organic eri luddawa banaffe abatugoberera abatwegesa amaaso Biva organic tuli wano mu kibuga Kampala ekizimbe kwe tuli kiyitibwa access building ku access building tuli opposite hotel Senjobe era gwe bwoba ova mu kibuga ng'ozze n'oluguudo lwa Lubaga Road bw'otuuka ku mafuta ge bayita Olex ekizimbe kwe tuli kiriraanye Olex bw'oba ova ku nkulungo ya Kabaka awali engalabi ng'odda mu kibuga bw'ova ku mafuta aga Shero amafuta ag'oddako okusanga ge ga Olex era ffe tuliraanye Olex petrol station opposite hotel Senjobe ekizimbe bakiyita batya access building access building tuli ku ground floor gwatulaba teweetaaga kulinnya madaala sobojja tolinnya madaala yingira buyingizi oyite wa Sukali omugambe ngenda ku Biva organic ajja kukkiriza ojja kutuuka mu kifo ekiyoyoto bulungi otandika okujjanjabibwa ku birwadde byonna ebikusumbuwa abantu bangi babeera n'ebirwadde ne babisirikira omuntu n'agamba nja kulinda kimale kunkuba ku ndiri maye abantu basinga balowooza nti omuntu omulwadde yoyo ali ku kitanda era osobola okubira omuna n'omugambo waayi ndi mulwadde n'agamba bakuwadde ekitanda tukusanga mu woodi ki naye omuntu nga bw'aba atambula butambuzi wano ng'alina ekirwadde ekimuluma ye alowooza mulamu nnyo kyovula abasinga ebirwadde bigenda bikula mpolampola ezaali ulcers n'afuuka kansa eyali hania n'efuuka empanama okiraba nga kyajja kikula mpolampola tabu muli kusimu ki yali omunafu obunafu osanga nga afuuse lugojami nga takyasobola kubaako kyakola ayagala otufuna oyita ku 0752 60 24 27 mu Luganda eri 07 0 0 5 0 6 2 4 2 7 erine ku WhatsApp osobola tukontaktinga ng'otukubidde oba ku nkola ya WhatsApp ate era oyitusobola okuyita ne ku MTN 07 73 0 7 5 5 45 nziramu nempandiika 45 yesebo n'osembyayo 02 osembyayo 02 oba 02 ddamu wandi ogisomeye MTN 0773 0773 45 45 again 45
45 again 02 02. Awo boli butelevu ne Biva organic and natural health products. Atira tulina matabi manji okwetu ole gwanga. Nabategezeza mbusogali jwe tulina branches 3 ejinja. Tulina eiganga mabega wa polisi. Ejinja mwena waga imaduru dawa? Kubusoga mall. Busoga mall. Yes, atenze kenyini. Nateka wa musomo wa muna ujia njabi wa wenja ulo ulina kura Friday buliru wakuta ateva na fe ahavali iganga buna kura Saturday iganga uliwa iganga mabega wa police station ya iganga iyo mukayembe oba ku police station ya nkuru iganga utusanga utuke iganga ku polisi ya mabega wali Biva organic okay. Kuchikube chigenda kusoga resource center. Uwe walalambu soga huli. Kamuli ku Temple Road ila naona bategezi zao. Kamuli wapa kuwe kamuli? Kamuli. Uvuga na ugena? Kamuli. Abe kamuli wenye? Mtu usee kamuli? Kubusoga, botuke kamuli kutuli ku Temple Road. Temple Road? Yesebo. Chizimbe chi? Chizimbe biyate ina manya na iba tumanyi. Walua ku Temple Road yonanya organic. Organic. Obo tufuna. Atena nembali tulimbalo kulira ne kizimbe kya BCU round about ya sleeping baby. Nembali lyo wakasukira dalaji. Nembali mu bugiso. Inayo je tuli muba masaba. Inayo tufuna bwo. Baita wo wa wenyinyi awe. Nembali tuliranye tuli okulira na round about ya sleeping baby nga ku kizimbe kya BCU. Bugiso Cooperative Union Building. Botuka ku lugudo lwe tuliko luyitibwa Bishop Waske Road. Ogambye Kampala oliwa wano kurubaga road ekizimbe access building okay esebo Biva organic njagalo minyirye ndwadde nga mukaga zogamba zino Biva organic tujanjabe ndwadde nyingi nga tukozesa dagala lya butonde nyogambye nkumere nyirye ndwadde nga mukaga nti ndugamba nti gobobo ine kizibu ekyo kera bukezi tambula tolonza lonza jangu Biva organic ojja kuyambibwa. Ikisokera dala Biva organic tujanja babulwadde bebaita diabetes. Diabetes. Tujanja ba type 2. Diabetes bwe buliwa. Olwadde bwa sukali. Yes, sukali. Diabetes mellitus okuba ne sukali nga alinye nayitirira mu musaayi okusinga bwe yali badde. Ekitera kuba. Katendera okuwulira alinya na kakati aliwa igwa mu jjanja. Walo abaina kye tuyita hyperglycemia oba sukali alinya. Ni wabia wawane abaina kitu ita hypoglycemia. Sukari atenga kabusi. Abobo natuwa yamba. Kati awona. Tujia njaba. Bangamba sukari itawona. Bangamba tajia njaba. Oleo deo bangamba jia njaba. Uwe mpuli. Bangamba tajia njaba. Tidio dwa yule baita. Bangamba. Ulea kina kujia na gamba. Ngayi gulobo yogede. Bangamba. Ila mwajia kubivu gani kisoka wejima chigambo bangamba. Jiangu mubantu wabatufu. Tujia kukolako, tujia kulaba sukari wali mu range ki, tutaniko kuteka kubujanjabi, tukuwe diet plan, oluvanyuma lwe miezi ebiri ojja kupata kyali diabetic. Oluvanyuma lwe miezi ebiri? Yes, sebo. Kyeki sinza okulwaza abantu sukari? Endya ereteda abantu okulwala obulwadde bwa sukari, abantu balya nnyo ebintu ebina refined ennyo, refined carbohydrates, abantu babeera ku ngano. Engane fuse engano lyabo ava ku chapati nali ekindazi bwava ku kindazi nali omugati bwanali obubagia nali amakoloni nali yabiki nali enkokeze enyambaze ozirabe zitegede bazi siga kwera ne bateka kengano bwamaliriza nakozesa ebintu bya masava ebingi ennyo siyagi tamugwako ne banywa omwenge ne banywa ebiwomere ebyo soda ice cream n'ebirala nosanga bibibidda kaba olona kuno alunzika nalugula obupya kumacha namire dagala ulcers naviranga alikudagalia ulcers alikudagalia pressure alikul pain killers zenja ulo nezigena ngazina fuya pancreas. Pancreas kiki? Eje tuite noni abamba kaita katago pancreas yezala omubisi gwe tuita insulin. Apa nice. Science na kanzo kuwera mpulira. Pancreas ezala insulin. Insulin kye kirungo obaye hormone ewerekera glucose okuyingira mu tofali. Kyovola abantu abasinga babera ne kituita high blood sugar levels. Oba sukali okulinya mu musaayi. Lwaki ayitirira mu musaayi? Olwokuba nti omubiri gwo gulemererwa okuzaala insulin yamala. Insulin yawerekera sukali asobola okuyingira mu butofaali.
singa omusayi omubiri gwo gubate kuchaswa producing insulin ekigeza sukali ya jasigala musayi wajabera onga ataya ataya ya abanga mukopa ya wazunga buzungu insulin ke kisumuluzo unlocking cells nezijo kazi ingiza glucose bwe cells bwe zifuna glucose zifuna amani zifuna amani nesolo kutambuza sukali ya glucose aha yafuka glucose mmobili sukali yafuka glucose glucose mu Luganda mu luzungu mu Luganda gwe tuita sukali nti waingira mu butofali bwati obutofali bufuna amanyi ebinyone bifuna amanyi obwongo ne stimulating ne bukola mpulira kati obwongo singa tebufuna sukali amala tebujja kola ebinywa bwe bitafuna sukali amala bijja kuba binafu obutofali bwe butafuna sukali amala tebujja kukola kati byonno ekitegeeza immunity ejja kubeera wansi mbiri gwe tegujja kufuna energy emala ombiri gwe tegujja kusola obwongo tebujja kusola reasoninga kimala ekivaamu ejja kubeera kintu ntu kibiribiri kyovola omulwadde wa sukali ebiseera ebisinga anafuwa mu nkola y'obwongo anafuwa mu nkola y'ebinywa biba binafu anafuwa mu bukuumi bw'omubiri immune system ye ebeera nafu mukisenga asigala ati akubayo wali ensonga yonyinambuuza bajja badde bwaba mwami omulwadde wa sukaali ngaafunye obulwadde bwa diabetes mellitus oba obulwadde bwa hyperglycemia obwa high blood sugar levels ekisookera ddala ebinywa bijja kunafuwa osange ng'omwami bwaba mwami takyaswa kwetengerera takyaswa kuyimirira 90% abaami abali diabetic abalina sukaali babera n'ekizibu kya erectile dysfunction kye tuyita ED. Babera n'ekizibu kye tuyita low libido ekyokunafuwa kw'embavu. Atuka nakugamba nsobola okugenda mu kisaawe newaliza n'enyingira ekisaawe naye ngwira mu kisaawe wakati. Aba nambola amulingizaako bwati. Aha. Obanga ayingidde bamugambye kati ye mwe bazannyi abaddako. Nalemererwa. Okirabe ekyo timu endala. Kati sukali aso kutusa ku level eyo. Sukali bwe bulwadde obugenda bunafu ya body system munabera nga talina maanyi gakola mirimu. Munabera munafu. Ne kati wano kukulia waliwo ya ngama yalwala sukali. Esaba. Natuko okulya ku mmere embisi. Enfumbe tennajja. Nga awulira atawa kituufu ekyo. Buli lw'olwala obulwadde bwa sukali. Kireetera omubiri gwe okubeera ne glucose omungi mu musaayi. Naye ate obutofaali obwetaaga omukozesa nga tebumufuna omubiri gwo guba gudimandinga guba mu kubanja kyovula omulwadde wa sukaali afuna kye tuyita strong sasti afuna enkalamata omulwadde wa sukaali afuna ekizibu kya frequent urination afukirira lwaki abeera afukirira omubiri guba gugezaako okwexcrutinga ogezaako okukendeeza glucose ali mu musaayi gusobole okufuna obuweerero okay. Omulwadde wa sukaali atandika okufuna ekizibu kya burning sensation okubabuukirirwa ebigere ayonona nerves waliwo kye tuyita diabetes neuropathy ebigere biba byokya agenda affecting obusimu obusimu ebigere nga bunafuwa mpola ninakumanya mayangamba ekiro ategawo ebbaafu ye nafuna ne ice eyo ku munaana naavaayo naabiteeka mu bulungi kituufu olina abanga amagulu alina gateeka mu bbaafu erimu amazzi aganyogoga olw'ebbugumo lyawulira mu bigere teriba bbugumo muliro muliro abamu n'agamba bwe mba nga nsazeewo neevuunikeko nze neebikako mutwe gwokka kitundu kya waggulu sisobola kubikka bigere okusobola okufuna ebiweerero eyo diabetes neuropathy kyaleeta era bwe tutuuka ku leve eyo aleeta okutta emisuwa blood supply nosanga nga abasinga bafuna gangalini walero wuleko gwe batemyako ekigere aha kati sukaali agenda nayonona nerves ne body tissues nezigenda nga zifa mpola mpola era aleeta nekituyita diabetic foot obantu nosanga nga oli okugulu kwonna kwafuuka black kwasiirira agenda akwokya omunateeka okufuna amabwa ku bigere nosanga omulala ayononeka mu mpataanya z'ebigere bigenda bivunda buli bugere bugenda buvunda paka kutuka abamu bwe babagayalirira ne babutemako naye nga sukaali bwe bwadde obwangu okujjanjaba singa omuntu oba otegeera ekyokkola
bwenzija ku Biva organic ngabo ngambi ongambi ejinja muli ruddawa ejinja tuli ku Busoga Mall kati nenzija ku Busoga Mall chechi bawo bwotuka ku Biva organic ngoli mulwadde wa sukali twetaga okumanya sukali wo oba glucose levels bwetupima wagwe tuita fasting blood sugar boba wakazuko kakumakya sukali wo bwetumupima ali mu range ki kuba normal blood sugars zino kubera between 3 to 7 bwetumala bwoba mazo kufuna ekyokulya oba gwe tuita random blood sugar bwetumupima ali mu range ki awo ne tulyoka tumanya nti bwaba elevating okuva ku 7 n'agenda mu 10 n'agenda mu 11 awo tujiyita pre-diabetic bwaba afuka 10 n'agenda mu 10 14 15 20 awo bawetaaga bujjanjabi ne tulyoka tutandika okuteeka ku bujjanjabi awo tutunuulira endyayo ebadde etya omanye abantu abasigala lwaki sukaali tebawona nga bajjanjabiddwa obulwadde bwa sukaali olina abeera ku ddagala n'amira lino n'amira liri n'amira liri n'agamba nkooye amalagala mize mpeke nkooye olw'okuba bakuwa buwi ddagala tebakuwa diet plan tebakumonitalinga kiki ky'otalina kulya ava buvi ku sukaali nava kubiwomerera kati nava ku sukaali n'agamba nze ate nkozesa kawalagi engeri gye kali akakambwe kanyamba ku sukaali n'atamanya nti ate walagi aba concentrated nnyo n'okusinga sugars zino zonywa so bingi ebyetaaga okutambulira mu byetaaga okutambulira mu mmere ekibuuzo kya nambuuza alindejje lubugumu nudi nimbuliza dokita nti sukaali yawona sukaali yawona sebo bwenzija kuba atambuddeko alaga atambuddeko ekimala abasawo bamuwadde biri byogeddeko empeka azimize akozaatya ekitufu n'ebigere nga bwobyogedde nti kana akanna sukano kamwokerera abula katemako n'agamba akatemeko nkawone awona sukaali tumujjanjaba n'awona era nga bwe nkunyonyodde nti tutunuulira sukaali w'omulesa ali mu range ki manyisa agadde twogera nnyo ku sukaali olokuwa nakubuzize endwadde nendeka yaba sukali bategeere kati bwetumala okulaba range mwali netukuteeka ku bujjanjabi n'okusinziira ekika kya sukali kyoyina oyina diabetes mellitus type ki oyina javneiro oyina type 2 oyina gestation diabetes awo netulyoka tutandika okuwa obujjanjabi nakyo abantu bateekwa okukimanya waliwo abalina type 1 childhood waliwo abalina type 2 ava mu poor diet ne lifestyle waliwo abalina gestation diabetes abo bakyala ab'embuto olw'okuba nti bafuna embuto homoni zikyukakyuka nezireetera pancreas okuba nti kyasobola kuzaala insulin amala ate abamu oluusi ne bamala okuzaala sukaali yasigala abasumbuwa era nabo tubayamba ate sukaali abamu bafuna ekizibu nti bwagenda atandika okugenda nga aba affectinga bafuna kye tuyita diabetes retinopathy ayonoona amaaso n'osanga omuntu eyali alaba obulungi ng'asobola okusoma Korani asobola okusoma Bayibuli asobola okusoma ebitabo byo bulungi asobola okutunuulira ttivi n'alaba nga takyasobola kulaba baba nga tekwagenda ku YouTube n'agamba oba ngenda kulaba mukutu gwa kakalaamu nga tasobola okiraba ng'ekyo tekikyasoboka olw'okuba nti sukaali agenda ayonona retina olutimbe lw'eriiso oluyitamu ekitangaala lutuuke ku optic nerve otegeere n'alwokya n'osanga omuntu atunula naye takola ki talaba dokita ebikwata ku sukaali bingi oli ku ssimu ki waliwo ayagala okumanya dokita ali ku ssimu ki byonna abyogedde njogereko naye banaffe ng'oyagala okutufuna ng'oyagala okujja ku Biva organic ng'oyagala okujja okufuna obujjanjabi ku ndwadde ezikusumbwa wambuzizza endwadde zenzirako kati njagadde tukube sukaali oyo osobola okuyita ku 0752 60 60 24 24 27 namba erine ku WhatsApp 0752 nkaaga abiri munya abiri musanvu ate era osobola n'okuyita ku MTN 0773 0773 45 45 again 45 odeko 45 02 osomeyo
Ate era gumunaffe bw'oba oyagala kutufuna ku mikutu emirala osogenda ku YouTube channel yaffe ya Biva Organic era osobola tufuna oba ku Facebook page yaffe ne ku TikTok era otekamu Biva Organic ojja kubanga otufuna oba ku website yaffe www.bivaorganic.online banaffe abali emitala w'amayanja ng'otulaba ng'otugoberera Biva Organic ne bw'oba oli mitala w'amayanja ng'olina obujjanjabi bweetaaga kaso tunyonyola oba notuweleze empapula kwe bakukeberera ne tuzuula ekikuluma tusobola okuweereza eddagala okusinziira mu ggwanga lyonna w'oli Kamya Morishidi yangambye nze ndi Dar es Salaam Tanzania. Yes, sebo. Fenu lwaki abakulu tebajjaayo? Sebo Dar es Salaam Tanzania naguddewo branch mpozi guba de mbadde sinakikwa. Ayo yangambye nti nudini ndi Dar es Salaam omukulu wangu afenu ato alwawo okujjena. Dar es Salaam banafa bali Tanzania tulina branch e Dar es Salaam. Tanzania Dar es Salaam. Temeke. Ono oli wa mukisa kamya. Tuli Temeke Dar es Salaam kyombo dovia kyama stage. Botuke Dar es Salaam Temeke. Temeke linganga bona ba division yoba yenakawa. Bora menga. Aha. Botuka tuli chundu bakita kyombo dovia kyama stage. Dar es Salaam. Morishidi oli. Era wabira wogule buli lunaku Monday to Sunday. Branch ya fe Dar es Salaam gwe munafa tulaba osoku jano funo bujjanjabi ngoli Dar es Salaam. Osoko kujja nofuna obujjanjabi ali Zanzibar abali ebitundu byali awali Zambia namu musoko kujja Dar es Salaam abali Malawi namu musoko kujja Dar es Salaam kuba waliwo basi zawe ziconnectinga ate era ne mu banafa abali South Africa kadde kona tugenda kugula branch Mayfair South Africa tugenda kugula branch ya Biva Organic abali Dubai tuweleze eddagala Dubai era gwe munafe ngoli Dubai oli UAE eddagala olifuna abali mu US abali ye Europe mwena tuli batusako ogoberera bugoberezi ndagiriro kaso tuweleza physical address yo nga tukuweleza dagala lyo dokita mmenyere ndwa dendala zo janja tubale tunoli dobulade wa sukali era ndozo munade wa sukali ebisinga wo tujja ku Biva Organic oyogera kumanya ebisinga wo tuyamba kuba naffe abalina ekizibu kya erectile dysfunction ekyo tukikolerako ddala nnyo abaami ennaku zino balina ekizibu ky'okunafuwa mu mbeera z'amaka nosanga ng'omwami eyali atambula obulungi embeera z'anafuwa nosanga nga domestic violence yeeyongedde mu bafumbo ate bijja bitya n'oku domestic violence omwami omanyi nti bw'abanga tatambula bulungi aba mukambwe ekyo abaami mukimanyi kasomanya nda totambula bulungi otandika okuteekawo mbeera akaswala ogamba kambanyiigire ate n'abakyala bw'ategeera nti totambuza bulungi kisenge atandika okukuyisaamu agengege nkulaba n'obanga gwe wali ogamba nti owaaye esaati yange eyo gyengenda okutambulyamu enkya bagingololereko ogisanga n'okwozebwa ate nayozebwa n'ogamba kituuseewo kitya n'ogamba ndowooza obudafu buno kyova olaba nkubamu ebituli naye kati dokita obudde mbumpeddeko esebo njagala kumanya abantu bano okunafu obuzibu buva ku ki okusinga kubanda bati kiyongedde kuba kingi abamu bwe baba tebanafuna abavezi bakozesa nnyo enkola gye tuyita ey'okwezanyiikiriza omuzungu gy'ayita masturbation no abamu bagibeerako okumala ebbanga gwanvu ne batamanya side effects zaayo newankubadde abamu bagenda ne bababuzaabuza nti ekikolwa ekyo tekirina bulabe naye kinenge kye kirina fuyaamu ebinywa mpola mpola n'otuuka ekiseera nga bw'oyingira ekisaawe obeera na muliro gwa luyira oba kitegeera nti obeera na kiriroliro obumbujja bubumbuzi oli agamba owaayi nirane mpulira nga ddala obusobozi mbwina amaanyi gange mpulira nga ina naye bwenyingira bwe nti ekinene nnyo eddakiika ziba ssatu wabeerayo ng'aba obutikitiki aye no bannaffe bali baŋŋamba abo bwe batyo agamba gwe nkusi ate bw'amaliza n'agamba bwe ntyo si bwe mba abeeka bakubire basime bwe ntyo si bwe ntera okuba olutuuka bw'ati omanyi bano abankubidde abayola ebe baleese obuzibu loni omanyi bano ababanka bankyankalanya ennaku zino naye ojja kukiraba oluddako abeera mu kukanga oluddako ne bw'okuba essimu ya takwata atya okuswala buzibu buvudde ku ki ku nkola ey'okwezanyiikiriza ate ne infections abantu abamu era ffe Biva Organic tujjanjaba nnyo ebirwadde bye tuyita infections naddala ze tuyita UTI urinary tract infections candidiasis syphilis endwadde ezo tezinafuyiza mwami woowe
abami bo balowooza nti endwadde ezo zikosa bakyala bokka nzijjako nti n'abaami bebakwata omwami gweyinza okukwatibwa UTIs notalaba nti osiibwa notalaba nti ofuna discharge newankubadde otuuka n'obifuna abamu bafuna discharge nalaba nga mu US na mulimu amazzi agavaamu agatali ga bulijjo abamu ne bafuna ekizibu ky'okubanga bafuyisa balumizibwa yina bituwala nti bikomaawo agenda okulaba nga omuli ogugenda gwesala mpola mpola yali atambula eddakiika za 3-4 aze mu ddakiika 10 agenda okulaba ddamu 5 agenda okulaba efuuse eddakiika emu agenda okulaba bw'aba ayagala okuyingira ekisaawe agezaako esitukatambule nga wa tagenda tabaako walaga kati abo bajjanjabwa bakya kati abo bwe tuba tujjanjaba abantu abo tulina eddagala yaffe tulina akacupa kaffe kano ka wake up call wake up call obazuukuka oba akaffe amanyi ago gonna gaakadagala kano osooka kayita ka wake up call oba zuukuka oba akaffe ate gonna twagala gestalinga mu URSB abantu abamu bayinza babba amannya g'abantu kati akadagala kantu akaformulatinga nga kalimu ebirungo ebisobola okuyamba okusitula embavu ebistralibido ne tukateekamu ebirungo ebiyamba okusitumulatinga obusimu abamu obusimu babwafa wena agamba owaayo omuntu wange mwagala naye mpulira ate musajja mukulu yesi byaliko nze wendi naye olitabeerawo tabeerawo tunyumya bulungi kati ntuse kufa migugu omanyi nti omunafu afa migugu baina abaganda engeri olugero olwo gye balugeramu tetwagala luwanvu yennyo naye gwe okitegedde nti otuuka ekiseera nga okola mirimu mirala munange ngenderako egindi ondeetere kino nookireeta osobole okubaka ku 8 kituufu olw'okuba abaami osanga olinga asula ku TV tetubaganye kulaba TV na kati ebiseera by'omupiira bino nagamba mbadde ndaba mupiira gwa Arsenal mbadde ndaba mupiira gwa Madrid mbadde ndaba ate waliyo lipule atandika kulaba lipule kakati do zijanja bwancya bw'olukozesa wake up call obucupa bubeera bunaku mwami anafuye nga sinnyo bw'oba onafuyidde ddala ne prostate etandisa okugenda ng'eyonooneka okozesa obucupa 6 sisitiimu yo neddawo bw'oba olinamu ka infection ate tukuteerako ne package eyamba okukerenzinga infection zezo ne ziggweramu ddala ekisenge ne kiddawo ne kibeera kalibobbo nnywa bumeka obucupa 4-6 okusinza stage kwotusefe oba otunnyonnyola tutegeera nti kati ono ali ku stage bweti yeetaaga kino oba kino kati bwe nkanywa awo nga njaka oba eddagala lyaffe lino terituma si stimulant nga bw'onalaba amalagala agaviyagula gaki munsonyi wogogera naye gy'olijjanjaba sisitiimu eddirewo ddala era tokozesa wake up call ng'ogenda mu maaki kuwoolwa ogambe nti agenda kukuyamba atandika okubeera active oluvannyuma lw'essaawa 24 ng'amaze okutuukira ddala ku kinyusi ate bw'akutereeza toddamu kunafuwa toddamu kunafuwa waliwo omwami yajja wano ali mu Australia n'agamba waayo mbadde nkulaba mbadde nkugoberera nnyo ng'oyo osomesa naye njagadde ntwaleko ku kantu kaako ngenda neetuuka ekiseera oba muzira guno ogutukuba gwe gwannafuya naye ate ne bwe nzize Uganda era bisigadde byebimu n'agamba kati kinyumya okutegeera ne mugamba wakozesaako ku nkola ey'okwezanyiikiza n'agamba waayo bwe tubeera ku mawanga eno embeera yetutuukako nnyo n'agamba kati ntuuka ekiseera nga sirina ne kye nsobolera ddala kukola ne tumuteeka ku package ya wake up call era yankubidde nga ekintu kitambula ng'atandise okusiimibwa nga takyayisibwamu maaso dokita abantu baŋŋamba akadde kaweddeyo Biva organic ejjinja oliwa ejjinja tuli ku Busoga Mall bw'otuuka ku Busoga Mall tuliraanye akatale ka jjinja Central Market ku kizimbe kya Busoga Mall tuli ku first floor olinnya amadaala ga mulundi gumu era awo tubeerawo Monday to Saturday ate onaku lwa Friday tubeerawo n'omusomo n'obujjanjabi obw'enjawulo okay. Banaffe abali e Masaka tuli Masaka ku Elgin Street ekizimbe kiyitibwa Buddu Plaza bw'oba oli Masaka ate ab'e Masaka buli Monday esooka mu mwezi tubaawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi obw'enjawulo banaffe abali e Luwero tuli Kasana okuliraana Eyateero bw'oba otulaba ng'osinziira Kasana osinziira Nakasongola osinginziira Ngoma wakyato wonna awo tusanga ab'e Kayunga Bugerere tuli Kayunga okuliraana Katikomu Hotel e Kayunga buli lwa Monday tubaawo n'ekipya bannamityana tuli mityana opposite n'eddwaliro lya government w'oba oli mityana ng'olaba Biva Organic mu Western tuli Mbalala ku BAM Complex okuliraana Bank of Baroda Mbalala Erugazi wakati wa Shell ne Toto ku kizimbe ekiriko Abusa Bank
abairugazi balaba nyo Baba TV nyo batugoberera nyo ku YouTube ne ku mikutu gya femirala atera namwe banafa bali bitundu byagwanga ebirala uandike namba zola ba ku screen yao ojja tukubirako oyongero twe somera atemu yokabwiti e 06 60 24 24 27 27 awoli buterevu ne Biva organic and natural health products tujanja banga tuko sadagala lya butonde era fetu kolya ne kipeyiti wa cough doctor bobo ine kifanga kikulemeddeko senyiga kulemeddeko ozira tosa bulungi okuba kuba emyasi ekyupa eyitibwa cough doctor ku Biva organic weri amatabi gaffe gonna atoso wano ku odalinga ekyupa eno ne kutuka ko na woli namu abetagawe cup kolo kyekimu abaina sukali namu tubayamba nga bwe mbategezeza ebirwadde byatujja bikwatako.